Kevin Mulungi nga wa myaka ebiri yasangiddwa ng'afiiridde mmotoka ku mulirwaano. Abatuuze bategeezezza ng'ono bwaliko munnategeere Kisenga Patrick Biyinzika bwe yabadde naye olunaku olw'eggulo, wabula ne babanoonya nga tebalabikako. Bano bakozesezza ebizindalo by'ekyalo okulanga abaana bano, oluvannyuma ne baddukira ku poliisi okubayambako okubanoonya. Kuva ku ssaawa emu paka ssaawa mukaaga ogw'ekiro ne tuteekamu n'ekizindalo ne tunoonya ne tunoonya ne tunyuka ssaawa mukaaga. Omwana omu ow'emyaka omukaaga ye yabadde amanyikiddwa kubanga omwana oyo yabadde tasoma ng'era atambula tambula nnyo nga buli lwe tuyita bagamba ono tumumanyi tumulabyeko naye ono tetunnamulabako. Batugamba nti bakkiriddeko eyo ku ttaafu ne tutuuka eyo ku ttaafu ne tunoonya abaana nga tukola ki tetubalaba. Tukitegedde nga Biyinzika enkya ya leero bw'alabiddwa omukyala abadde alima. Ono olubuuziddwa gy'abadde so ng'obwedda babanoonya kwe kutegeeza nga bwaliwo emmotoka mwe babadde. Nyinza okukyuka bwe nti nnyina omuntu gwe nkubira essimu ne nnengera akaana ako naye nga nabadde nkimanyi nti kaabuze. Bwe olukalengadde enkumbi gye mbadde nayo ngisudde wansi ne nziruka nnyo emisinde. Akaana ne kasitula ne kabuuza ovaawa eri munna aliwa yabuze naawe mu mmotoka ali mu mmotoka konza nekuba emipita bano ne mbakuba eddu ne mbagamba naye mujje mukola ki omwana yuuno. Abatuuze beekuŋŋaanyiza okugenda ku kikomero wabadde mmotoka ekika kya Primo abaana mwe baabadde era omulala bamusanze ye nga mufu. Tuli mu kwebuuza nti abaana baayingidde batya mu ki mu mmotoka kye tuli mu kwebuuza mu geeti. Waliwo amulabyeko ng'ayingira Abatuuze kubanga no bagamba nti mmotoka eri kumpi ne flat. Ababaddemu waggulu mu flat tebalabye ono omwana wansi ng'obanga alajjana abatambula asikaari abadde awo kiki kyakoze. Kati ebyo byonna okunoonyereza gye tuli mu kukola ki okukola ssaawa zino. Nannyini mmotoka eno ategeezezza nga bw'emaze ebbanga nga yafa. Kati emaze weeks bbiri nga tetambula naye alina obuzibu ne n'oluggi. Oluggi telukola ki teluggala. Oyinza okugulawo naye tosobola kugalawo. Bagamba nti webaabuzizza akuuma ekikomero oba sikaali akawungeezi k'eggulo oba yalabye ku baana bano ne yeegaana. Yabadde yasooseddwa okujjawo ku ssaawa mwenda n'akomawo ne ku 12 ng'abuuza sikaali yennyini oyo. Kati asikaali yamugambye atya bwe yamugambye? Bwe yamugambye nze abaana sinnaba kubalabako. Okusinziira ku batuuze, kati ono omwana wakusatu okusangibwa ng'afudde mu ngeri etategeerekeka wabula nga bonna basooka kubula. Omuntu yasooka okubula omwana yabula ennaku nga bbiri okuddamu omusana twamusanga mutooyi nga naye afudde. Eyaddako omuvubuka yasooka kubula yali mutuuze wa Kigandaazi. Bwe tugenda okunoonyereza enkomerero era twamusanga ng'afudde mu kitundu kya Wellsprings eri nga ku kasaawe era ng'afiiridde mu mmotoka. Abazadde basabiddwa okukumenya abaana baabwe. Muleka abaana n'ogamba ti yo mukwano gw'azze okuzaanya ate ne mubaleka buleesi n'atambula n'agenda. Gezako okumulondola okulaba nti aliruda wa. Ddi eyo nnyo okufaayo ennyo eri abaana baabwe naddala baabato nti omwana eyakayiga okutambula emikono n'obwongo bwe batebinaba kutandika kwetengerera. Omulambo oluvannyuma gutwaliddwa mu ggwanika e Mulago okwongera okwekebejjebwa. N'emmotoka esangiddwamu omulambo nayo netwalibwa ku poliisi e Bweyogerere.